The buzz yuji, the buzz yuji tu chaliyo ukulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo. Era yesonga lwachi nkugamati. Bobato naba kusubscribinga, subscribinga. Onyigene kwa deka notification. Osobolo kwa ngofuna updates zona. Wabula echiri okati. Aba famire yo mugenzi Sheikh Muhammad Kirevu. Bavude ni bawakanya report polisi jayafulumiza oluvanyuma lwa kubibwa amasasi. Oluvanyuma lwa Sheikh Muhammad Kirevu okubibwa amasasi. Polisi yavude ne gamanti. Esonga lwa chono bamukubye amasasi. Abadde agezako ku resistinga okumukwata. Kubabaga polisi gamanti. Ono babadde bamususpectinga okubera omu ku bantu abasponsoringa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era bagamanti abadde connected kubayekera ba ADF. Era mukugezako kumukwata bagamanti abadde agezako ku resistinga yesonga lwa kibamukubye amasasi. Wabula abafamire yomugenzi bavudde ni bagamanti polisi byeyogera bya bulimba. Bagamanti olunaku lwali lwa kusatu. Bagamanti abasajja bajja mu makaga abwe ni bababuza Sheikh aliwa. Era kigambibwa nti mukugezako kugaana mutabani wa Sheikh omukulu gwe bayita Lukman abasajja bano bamukakanako ne batandika okumukuba era ne bakkiriza nti tugenda batwala tata wa Fejali. Era omusajja ono kigambibwa nti ayina maka ensanji era yali asuze mu makage amalala agali ensanji. Era oluvannyuma lw'okkiriza nti bagenda batwala jali bana basajja bali baze ne drone biri era ne babavuga bano ne babatwalayo mutabaniwe muwalawe gwe bayita Bushira ne mama waabwe. Era mukutuka esanji mu makage Sheikh baamusangayo. Mu luvannyuma lw'okumusangayo baamukwata ne bamuteeka mu motoka. Wabula muwalawo mugeza gamba nti muwalawo mugenzi agamati oluvannyuma lw'okumusangayo tata waabwe bamuteeka mu motoka endala nabo ne babateeka mu motoka endala babakomyewo e Kampala. Wabula bagamba nti ng'emmotoka zakasimbula bawulira amasasi nga gavuga bo ne batafaayo ne babavuga mpaka e Kampala mu maka gaabwe. Wabula ekyewuunyisa bagamba nti waliwo ofisa eyajja n'abagamba nti mugende emulago mu ddwaliro mu mochare munoneyo omubiri gwa kitamwe. Bagamba nti ekyo kyabajje enviiri ku mutwe era amawulire ne gatandika okusakulatinga nga galaga nti Sheikh Muhammad Kirevu bamukubye amasasi. Era poliisi nayo nevayo nefulumya report ng'eyitira mu mwogezi waayo Fred Enang nga bagamba nti esonga lwaki bamukubye amasasi yabadde agezaako ku resistinga okukwatibwa kuba poliisi egamba nti ono bamususpectinga okubeera omu ku bantu abasponsoringa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era bagamba nti ali connected kubayekera aba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Wabula bantu bangi bavuddeyo ne ba commenting akusonga eno. Era Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform y'omu ku abo abavudde ni bagamba nti beewuunya. Bobi Wine agamba nti poliisi erufudde luyimba okuvaayo ne bakuba basuspekti amasasi ne babatirawo era ne bagamba nti babadde bagezaako okudduka nga tebaagala bakwatibwe. Bobi Wine agamba nti poliisi ekyo bakikola mu bukyamu balina okumanya nti constitution yaffe omuntu ne baba suspect ayina right mumukwate bulungi mutandika okukola okunoonyereza mulabe oba omusango gumusinga. Wabula Bobi Wine agamba nti bano bagufudde muze buligwe basuspectinga nga bamukuba amasasi nga bavaayo bagamba nti abadde agezaako okudduka. Era waliwo abantu abalala naddala abakulu mu ddiini ey'obusiraamu nabo bavuddeyo ne balaga obutali bumativu ku nsonga eno. Era bagamba nti poliisi okuvaayo negamba nti eddiini y'obusiraamu eri connected ku butujju obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda bagamba nti si kituufu kuba bagamba nti omuntu asobola okuvaayo ne yeetuma erinnya ly'obusiraamu naye nga tagoberera ddiini. Era abakulu mu busiraamu nabo balaze obutali bumativu si basanyufu n'ekyo ne report poliisi gye yakoze ng'eraga nti abantu abasinga okwenyigira mu bikolwa ebyobutujju wano mu ggwanga bava mu ddiini y'obusiraamu oba bali connected ku ddiini y'obusiraamu. Ensonga zo wezityo wezikyali tovaako ku mukutu The Buzz UG wetuli okulaba ntukutuusaako ensonga ez'enjawulo. Gwe atanaba kusubscribinga subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna. Nawe ayina opinion yo genda mu comment section okomentinge ku nsonga nga bwe ziri.